Irizo final chano binde no. Malema bilizi avudeyo. Na gamba omulamuzi owinyi dolo. Vamo sango kwa Bobi Wine guvemu. Na wensonga ze. Nga gambo no yaliko minister mu government ya President Museveni. Yaliko omulamuzi musango kwa besige. Ngira oleleza President Museveni. Obalo oya. Kwe gamba ebintu bizibu nyo. Malema bilizi ya soko vayao. Nazuganya NUP kuigirize kwa Bobi Wine. Bebe kuru na vayo na gamba omuzaji oyo mulaba. Aya madomo jozi kwa yero na yendo vazi kuba bayero. Kwa ulichabu uza kubobi waini. Chongela mupromotinga. Pepekulu tabanga ya ndibo mutufu. Kwa mabirizi. Esa weno wavaya atao lileze bobi waini. Mutufu inzo kwe unya. Mabirizo no tabanga. Chivalachi echa yero kungurunga temunda cha red. Hei. Waliwe papali. Papali yeryo. Ya yero kungurunga yewo lisala. Munda libali ya red. Nali ndila vieko. Papali ndoza. Muli munonye zeye chivalecho mchiwandike wao kufaino chano. Echinzo kwa cha yero kunguru. Na yenga munda cha red. Mujukira kila mawe ya gambanga namboze. Nkulabanga. Watermeloni. Oli wadipi na yomuti mago gwa karuba gwa. People power gwa NUP. Era cha maliliza chitufu. Nga hona lebo beti namboze. Asaze dilo na agendo mutima gwe jegwali. Nga kwa redi choka yamba domu jozi kwa chi, kwa green. Kande mare mabirizi, na ya arabi kanga, ayamba domu jozi kwa KCCA owo kwa Brazilu. Na yengo mpira kumunyumira nyo kusaidi Arsenal. Arsenal, timu che yamba la redi, Bayern Munich, Man U, timu ezo. Timu che ya wendala. Southampton, suru kubanga zina ka redi, white, kaburuwe katyo. Akatono tono, katiyo mkulu, Malema Bilizi ndowoza. Sima nicho chilowoza ako, Malema Bilizi okuvayo, okuoleleza Bobi Wine, chitegeza mu politics, mbe la mu permanent enemy, sawa yon na, enemy wo, ainzo kuchu Canada kusaidi yo. So, cheche chili wo, Malema Bilizi mutufu, ilaga mbagenda mukoti kuwaka nyachi intuwecho, gunomu sango gwena asalwa. Kendo kulira atenze njagala kugujayo ngende mu koti y'abantu nayenze nakuwe ensala yange y'omusango sisomanga ko bulamuzi naye nsobolo jikubulira n'olwa leero n'ensiba okone ku sente tiguno omusango ogenda kugwa bagamba obujulizi obuleteddwa tebumala bulungi yeye ensala ya koti tebujja kumala bulungi obujulizi kubanga mwizo gama na hizo nero vijiwa. Kwa koti enine jintiwa ita president. President, Dr. Besige mirundi jonate pa mugamba anga kumbu no musango gore sesi mutufu. Pagamba kani mutufu na ye. Wetuke veda kupasente jiza fezo mutufu. Kwa koti ya Uganda ye yoka. E kugamba antileto vujuli zinti bakubye. Na yo vujuli zobu ya bakubye. O ino kutula gantisenga te bakubye wandi wangu de. Ebisere visinga. Ako keka jamu abantu. Of course, emivuyo jiso ulo kubajali wobichi. Niba kugamba. Wetuga temivuyo jotu late day. Netuku wobulu wobo kupolling station zezo. O wangula. Ansu of course, eba nedda. Kupanga. Biyo kabyo wado osobolo kunganya ako. Mumanyi gongo muntu. Ochitegeza. Kachitegeza. Teri yo agenda kulopa musango mukoti. Gwakuba kalulu wagu wanguli. Kastaba gamba. Bring substantial evidence that kiba kubye baba chikulekera wandi wangude awabera obuzibu kati olaba Bobi Wine yali ku 35% mu 758% netukuongera 15% inzo kufosingalirani inzo fosingalirana awo sebo nebirangiri 50-50. Anyway, na yenze cho chen. Subira. Era mkwe yongela yo. Mulupapula rwabu kendo na korwa lero. Emboze singo njumiraba na Uganda. Era na yo wajiwandi iseko. Zemeri eziweze katye satu. Mbu ngaziri kaba kugumu bientalo. Mbu ziri kupoti Mombasa. Emeri ezo zifuse emeri mu Uganda. Oita kubantu chimu bibiri emeri wajiulide. Na masoka nesitegira meri ni ngambe meri. Unakorwa lero mba denda ba. Nga sebo nebukede. Orupapula romanyi darandi rwa government. Nga lutadeko emeri katiziweze satu.
ndoze njaba jagambe meri ziweze nya e meri zaze kukume liba pirate wa pirate ne sumali yao manyi sumali ya amerike bade yone operation yayo kumare miaka mingi ndoze chirezeze meri ezo kuongera support ku sumali yeyo kulabanga olutalo luli sumali ya lugwa na esimanyu wachaba na Uganda besunze nye meri kamba bulire emeri yayo te nawo yali eraze ne wabe sanyu echo choche nyizo kugamba emeri te nawo yali eraze ne wabe sanyu obontegeera simanyi obontegedde bulungi emeri yayo buli weraze te wali sanyu kati ngojaganya okulabe emeri soko jukirako nti emeri yayo te nawo eraze wali sanyu ntegera bulungi ojja kwetaaga okuntegera muko naye ate nekirala nekugamba ti emeeri ezo nabagambye bannaaye mutunule munabe emeeri ezo zazze just kubeeraawo okuvubirako awo kuvuba byennyanja awe mu mbaasa awo kulaba ku byana ebiswayiri awo ebikyotala biswayiri biki awo biri awo Dar-es-Salaam abamerika abadde badduse eri ssenyiga mukambwe tebalina Tebali na wadaka. Kwate kundooza ya mweje mulina. Nga mwogera kumeri. Echo chat list. Mu international politics. Sinachira wayo echo. Kumakati emeri ya ndiba degenze Myanmar. Mumanye bide Myanmar. Yensiba jita Myanmar, Myamina. Miwati. Miyama. Generali atena omuze sopidi. Semi yama. Olinga wana wa Amerika. Baga mangechi gambo Iraka. Nga waga amba Iraka. Hani yali Bush. Iraka has fallen. Atefe nga tuga amba Iraka. Katine yensi ili yao. Myanmar, Myanmar. Generali ya gamba ye Myanmar. Shekali. Shekali. Chan general nga chukunyumida. Wara kwari wa General Moses. Ali. Anyway, this is the final channel binde. No umpe opinion yoku stories no zetukoze onako rwalero. Emeri ezili ye Mombasa ezisanyusiza nyu abana Uganda. Kati bazibala emeri kati satu. Emeri ziweze nya. Emeri kumi na yenzu yukugambe. Emeri wegenze tewabade sanyu. Tewali sanyu. Emeri wegenze. It is the final channel binde. No, I'm out. Chikena maso. Kati tebagala tuozenga abantu balaba kubanga bajja kuswala nsonga lwaki bagama tituina okwoleza eddakiika 30 nga balala baoleza wiki namba ekyo kyabumenyi bw'amateeka era kya buswavu gyate abalamuzi betusubira okuba nti be basinga okumanya amateeka baga libaga ebyo nno basebo ne banyabo fe bituleetera okukkiriza Tine koti nsukulumu ekolera kubiragiro bya mwami Museveni kubanga yabawo omulimu naye ate tebakibika na kibika bakirabira ddala bakiragira ddala tebatya kukiraga tibakolera mwami Museveni tuki kakasiza ffe ke koti nsukulumu egezaako obwenkanya ate okubukuba olubege era twagala okulaalika ekoti ensukulumu nga mwe muli ne sabalamuzi nti muli bakozi baba na Uganda musubirwa okugaba obwenkanya nga mugubugabira abana Uganda obwenkanya mwe banamateeka mugamba tebuyina kolebwa bukolebwa wabula buyina okulabibwa nga bukolebwa justice must not only be served but it must be seen to be served so twagala okubalalika abekoti ensukulumu Tisinga, muna agenda maso. One, okugana obujulizi bwaffe. Ngate omusango gwonna guyimirira ku bujulizi. Ngate emisango egyakagwa kiri ku record nti mwakiriza obujulizi mu mpoza yonna yonna. Naye fo obujulizi bwaffe tetunatandika na kuwoza naye temwagala bukkiriza. N'ensonga endala. Tuyina okwemulugunya. Kusabalamuzi. Naisi saba na muzi yeka kubanga ye kumanyi yali minister wa Museveni Pauli ebigambo bye yayogeranga alinga salo musango nga wangu za mwami Museveni era mwenamba de mbiraba ku social media nga waliwo reports nti asinka na mwami Museveni
kati sabalamuzi oyinzo to kusinkana atomu wawo abirwa ngoina fairo yokuwaba ku meza yo none nsonge twagala sabalamuzi twagala mwami kibita naye nga mulamuzi mukoti enkulu ensukulu mwe ya Uganda naye nga tumanyi yali muwandiisi wa mwami seveni owekyama okumala emyaka musanvu tumanyi nti n'omulamuzi gwe bayita Muhanguzi Ezekiel wa Luganda ne General Eri Tumwine so twagala mu mateeka kuba amateeka gaabwe galagira amateeka gafuga Uganda ngate abalamuzi b'ekkooti ensukulu tukakasa nti bagamanyi bulungi galagira nti omuntu bw'aba alina kyekubira oba nga alina kye bayita conflict of interest aba alina okwejja mu musango ogwo era n'amaloboozi mugawulidde nga gasaba bejjemu so ebyo bwe bitakolebwe obujulizi bwaffe bwe bunaagaanibwa abalamuzi b'ekkooti enkulu naddala sabalamuzi bw'anaagenda maaso ng'alaga kyekubiira tujja kuba tetulina option ndala okujjako okujja omusango gwaffe mu kkooti yaabwe ey'abantu omwenda tugutwale mu kkooti ey'abantu bonna bannayuganda twaki bagambako era tukibagamba olwaleero ng'essuubi lyaffe erisembayo erisooka era erisembayo liri mu bannayuganda the people of Uganda shall have the final say in the matters of their governance, in the matters of their country. Nolo nsongeyo, basebo nebanyabo, twagadde bategeeza ebyo, namwe mubigoberere ngaba na Uganda, kubanga waliwo kawefube mungi okusiba ekitambaala ku maaso gaba na Uganda, baleme kulaba bigenda maaso. Bwebina gana byonna tujja kudda mu kye bayita court of public opinion, eri mwe bana Uganda, mwe munaba abalamuzi mu nsonga eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala lwa Katonda n'ensi yange. Ndowooza leero mukategedde akantu ke bayita conflict of interest. Okubeera ng'ekintu okirinamu ky'ofunamu oba okirinamu omukono oba ekigendererwa. Kati nga ebakuwa eccupa eya Valentine n'ogaana ogitwala eka. N'ogitereka mu office nga togitutteka. General Ali Jebaleko. Echupa eyo yani. Niwo banaye mu studio wetukolera waliwo echupa. Omuntu wagimwaga eriko omutima. Njeru naye buli omu agitunuulira agikwatako n'agizaawo. Ate ne gwe nnali ndowooza nnyiniyo. Ate naye yagyegaanyi. Banaye tewange echupa waliwo yagisindikira okuva ku Final Channel. N'atateekako linnya lye. Echupa eri wano njeru bulungi eriko omutima omumyufu. Wanaye Valentine nayo yawedde. Abamu mwekyaye ku Valentine, abamu mweyagadde, abamu kati muli awo mugamba ate nze saamize bukerendapo moninga futa biki kati nze ate tubalinze mwezi gumu ebiri ab'embuto tujja bategeera naye ndowooza ge gamawulire aga leero. It is the Final Channel being the no. I'm out.